Kaso kujjamu lubuto n'amala myaka 2 nga talabye mwana mu biroto. Wamma kizibu. Era ajja mu comment n'agamba nti olimba byogera bifu talujjangamu era takiyitangamu. Eza ku basajja n'abakazi ffenna tuloota era abaana omwana omulaba kalabaayo n'okiraba nga kiwala kyavula kigamba mami kubanga buli mwana oyo stage gyatuukako omulaba buli stage gyatuukamu kyoluggyemu kati wayise omwaka n'omulaba ng'atambula myaka 2 ng'akuyita maama myaka 3 ng'agenda ku ssomero ng'omulaba kuba tavaawo gusigalawo omwoyo ng'ogusse gusasula mwoyo togenda kujjamu olubuto olwoze nti ogenda kugenda bwotyo kubanga okumanya omwoyo gwa tabu tusooka omwana w'olunaku olumu n'akulema okutula tasobola saakupiga muntu kabe muntu mukulu tosobola kukola ki kutta muntu kuba mwoyo nkwaniriza ku Atokid SES Media Uganda amanya n'eddoboozi Nabulime Esther webale kutulaba webale kutwagala ate era nyongera okusaba gwe omulabi omupya please subscribe nyiga ku subscribe button ya wansi ate era onyigene kada disposal buli video gye tuteekayo oba omu kwabo abasooka ogiraba okay so nga weri nkola yange ntubera mindset change kulaba nga tukyusa ku mindset zaffe ez'enjawulo nga mulaba t-shirt kange nkambadde ekyoto in Africa let's try the African way tuba tugenzeeko eri ebuziba ewatalabika naye nga ate mwagala okulabayo olw'okusaba kw'abangi nti nzize nkola show zino abantu nga beera bagamba naye kyaza kugundi naye wewe yangambye nkukyazeeko babeera bansaba kati nange nzaakulira naye nga nsanyusa okulaba Bweza Media nange nsanyuse okubeerako naawe amiina kyamaanyi nnyo okutuulako katebe kamu naawe sharing ideas ez'enjawulo kubanga okumanya tekuggwaayo nina byenkuyigirako nawe olina byenjigirako waawo obulamu bugamba ki obulamu si bubi tubutambuza naye nga mbuuza ku balabi bonna abakugoberera kikulu nnyo okugoberera lwakuba nti ensi egoberera nnyo omuntu ow'ensonga kale atali wa nsonga bakugobererako kiseera so okwebaza okuteekayo ebyensonga mu bulamu bw'abantu kituufu ekyo nti ekyensonga ne bakiraba babiri bajja buulira abalala kyongera naye olaba ku mulembe guno kyenzudde kaddala ku mulembe guno abantu baagala nnyo okwezuula si abantu ebintu bino babiraba okwemanya n'okwetegeera tulinawo generation yatukutegeera ffe awo kati bw'obala abantu buli muntu ali mu myaka 5 nkaaga okuddako emabegaawo yakotogera ffe abali mu 35 25 3 28 aba yakotogera okubaako ky'omanya nekyotegeera kituufu nno ekyo ekintu omuntu ali mu 50s ofamire yammwe alina bye yalaba byatakubuula byakweka olw'okuba nti waliwo aba brain watching agamba ndaba batya nga njogedde ebintu bino okay ekintu ekyo nkitegedde Bweza Media nze ngoberera video zo nnyingi ez'enjawulo era ntu banempuliriza nalakulako awo ng'oyogera ku kasabbuuni nenkateeka wali ebbali noyogera ku bawulu mbazika wali ebbali kati waliwo ekyankwatako ennyo ate nga mmanyi kati gwe mulembe gwe tutambulirako naddala abaana abawala ekintu ky'okugyamu embuto amanyi TikTok tetuwa nnyo budde kweyongerayo dakika 10 naye kati njagayo ensonga eyo tugitambule gyetandikira paka kati wano awava nga tunagenda wala Bweza Media naye alina YouTube channel so wano tuyinza obutamufuna buli kaseera naye ate wali abaawo nnyo era ogenda wali ku YouTube channel ye no subscribinga noba nga ate ogoberera ebintu bino olumu ekitera okungana okulanga YouTube olw'ensonga nti njagala nnyo ngoberera nga wansonga si bano bantu okubanga nnyo
omuntu agoberera nti wansonga ojja kugenda olaba nti mu mateeka tebalanga ddwaliro. Tuzaalisa bulungi, tujjanjaba ebirwadde, tebalanga ddwaliro. n'amateeka oba oddirangisa saaviisi zo gwe bw'onoozaalira mu ddwaliro lyange gw'ogenda okubuulira omulala kyenkola. kyonna nno omusawo mulungi. Kyova olaba osoga nti mpulira mu lubuto munnuma nti egundi walungi ne maama gundi lwali lumuluma yamuwonya. okitegedde? So tebalanga malwaliro. Okay. So ne wano tetulanga YouTube channel. Abalanga basobola okulanga. But for me, nzikiririza nnyo mu kunnoonya. Okay. Koza kunoonya aba n'ensonga. N'ensonga enkulu. Kyobola abantu omuntu waba agenda okwosaga nnoonya mukazi. Oba nnoonya omusajja. Aba n'ensonga lwaki akola ki? Akunoonya. Akunoonya. Okay. Ensonga eyo nno nkulu tugitegedde. Tugende wali eri. Okay. Bantu bangi abasawo Abaganda balidde embuzi, balidde enkoko, balidde ente, byonna ne ssente z'abantu ne zibaggwako. N'amayumba ne bagatunda. Ng'omusawo amugambye ndeetera ki? Leeta kino, leeta kiri, leeta kino, leeta kiri. Emyoyo gino ogiraba. Gwe olina paati mu mubiri gwe eya maama wo. Kyebagamba nti tukebera DNA. DNA bakebera myoyo. Kubanga kati gwe wongala nti bakebera myoyo. Olimu jjajja wa jjajja wa jjajjaawe era bajja egumba lye mwoli. Muggwe mwali. Singa bafuna akantu konna ku ye ne bajja ne bakebera era mwoli. Muggwe nkiraba gye bayita DNA. Gwe mwoyo ogwo kuba gwaliwo jjajjawo yaliwo. Mulina kye mufaanaganya. Mulina bwe bagamba nti taatawo yafa. Taatawo yafa. Ekijja tekitubula nti oke ekya jjajjawo ekiri nti ekya jjajjawo naye yafa mu 1900 asimanyi mmeka. Kiri eyo. Muleete ekyo. Tukuzuula nti oliwaawo oba toliwaawo. Bakebera mwoyo. Gwe gutambulira mu musaayi gwo. Olina percentage okuva ku maama, olina percentage okuva ku taata. Kakati wakati awo nti nze bwe twegatta naawe kati tuba tuleese percentage eyo yeegatta. Eyeewange oli wange ye ndi wanyonyi nyange ono wante n'oleeta percentage neekola ki? Neyeegatta. Kitegeeza kye kiyitibwa amaka. Okay. Ekigambo kye bayita amaka. Amaka g'emyoyo. Amaka tebitegeeza bizimbe. Amaka g'emyoyo wegikkira okuyingira mu ggwe oguzaali. Kubanga omuntu bwe yeegatta n'omuntu baleeta omwoyo ku nsi. Guno omubiri bazimba muzimba. Naye wali nga mwegatta kyova olaba nti totera nnyo kuwulira nga guyingira. So omubiri ate omala n'oguwulira. Kituufu. Leero nsobola okwegatta naye n'otawulira lubuto. N'otawulira lubuto nti leero nfunye olubuto. Atosobola. Wayitawo akabanga nga tutandise okuzimba guno. Obwedde nga gwe omwoyo gukola ki? Mweguli. Ne tutandika ozimba omubiri. Kakati ate gwe awo omuntu waguttira natta. Kyobola teri ajja mu lubuto mazzi ne gajja musaayi gwekola ki? Gwe gujja. Gezo tamwoyo. Oso omwoyo mulamba. Bwe kusala wano musaayi gwekola ki? Gwe gujja. Gwe bakubya akatayimba musaayi gwe gumuggwamu. Owessasi kyobola tebasobola kukola nti gundi omusawo bw'aba afulumya ripooti y'omuntu afudde. Batera ofulumya bayinza obutafulumya kisasi. Bafulumya ebiwundu bye wafunye ne bikuviirako okuluzinga omusaayi omungi ye koozi yo okufa. Kubanga waliwo akuba essasi n'atafa. Kituufu. Waliwo ate mwana atakola ki? Kati teri ripooti egamba nti essasi lye lyamusse. Essasi likoozinga damage. Damage eyo neekumalamu omusaayi n'okola ki? N'ofa. Era ripooti y'omusawo ebaamu ekyo nti yatemeddwa ku sayidi ya ddyo. N'avaamu omusaayi bw'ati ne bw'ati.
nekivirako okufa kwe oli atemwa n'atafa kituufu so kati buli muntu yenna ndaba olwaleero tuzza abaana mu masomero wetukoledde gundi eno malwaliro mangi kati gali mu kucekingayo gali mu kucekinga oddayo muwala wo ne bamukebera bwaba olubuto teri ssomero liggisaamu mwana lubuto ekyo wali okyegendereza sikyegenderezanko likuyita liyita muzadde bulungi nnyo gwe maama wa Aisha nti Aisha wuyo ali lubuto gwamanyi kyogenda omukolera era mu ssomero lyonna singa bakuzuula nti wejjeemu olubuto bakugoba lwaki kakati damage gyoleese ku ssomero nene abategeera ebyomwoyo era amasomero ago gayita abasawo bemuyita ba traditional aba bakinansi ne babaako omukolo gwe bakola okugjawo ekibi ekyo mu ssomero eno aluggyemu ne bamugoba atwala eri ebizibu bye era amasomero gano gakuyita nga maama Aisha omwana wuuyo ali lubuto abazadde ojja babuuzaako bangi abaana abo abafunye embuto n'omuzeeka ne balumujjamu ate essomero limugaana atadda maama twajjula tulina ebizibu tebamukomyawo muki tebamukomyawo mu ssomero okubeera n'abaana banne kuba ne mu ssomero eryo naye nga olubuto yalugjamu kitegeeza ono ajjemu kati aliko ekibi ekimutambulirako ekyokugjamu olubuto tebamuzza mu baana era ogolola nga omwana oyo waba abadde asomera mu ssomero lyo bamuleeta mu lyange gwatamanyi gwatamanyi nti omwana ono aliko ekiki ekizibu abaana bano tubasanze mu masomero ti amagini gamukuba omwana oyo muneyo kati agwa naye nga omwoyo guli gwe mwatta gumutambulirako wano wavudde abantu okugamba nti sefumaza yandoga enkayana zewaffe biki naye nga mbuto nga buto ze zibasumbuwa abantu basumbuyiddwa embuto paka lwe batunze buli kyabo bafunye n'obulwadde obwa sirimu basawo webake wansi nakyenkujjamu namwebakaka solution yokka gyasigazza kubanga bagenda mugamba nti omusawo agenda mwana ngenda teeka eddagala wano likuyingire nakkiriza okufuna omwana oli ku myaka 4 awo onoonyezza omwana naye nga bamugja mwesteri katonda yatuwa ndowooza njovu yokka yemala emyaka ebiri oba njovu waliwo ekisolo kimala emyaka emeka ebiri olubuto naye omuntu wa myezi 9 kitegeeza alufunye January mu gw'omwenda ogw'ekkumi aba amaze okuzaala so obugumiikiriza obuli awo gwe n'obudduka ozze oyita ku switi mu Kampala omulalu asobolera ku William nze nakolerangako awo ku William ku mutaasa biki ng'omulalu ajja nga talina mwana nazaala abaana aba bana ku street ku kipapula awo ng'ate abaana be tabata naye kati gwogenda kumpa ensonga Richard yeeganya olubuto nagenza okola nga Richard siina we nja kugamba maama wange kakati eno tayimu naye ngaosola mu ya mitwalo ameka 4 omulimu gw'oliko bakuwa akakadde kamu n'ekitundu n'osasula emitwalo 5 ne bajjamu olubuto 5 si mangi abamu bagiyisaamu n'3 oba 2 simanyi kati lweti kweriko buli omu ajjamu mu ngeri ye abatuleetera empeke ezo oba eddagala eryo erijjamu embuto bw'oba olina mukwano gwo mu nsi yonna gy'omanyi nti ekola eddagala UK Germany kiki mukubireko omubuuze nti okufuna access ku ddagala erikola abortion kyetaagisa ki tosobola ddi access nga wano wetukikola cause bo bakimanyi bategeera ebintu by'omwoyo ogenda kudamejinga ensi yaffe ogenda kudamejinga yo famire ogenda kwedamejinga n'abaana oluusi ekyo kigoberera paka bw'oba totudde wansi n'ofuna muntu akuggyako mwoyo ogwo
be baana boolaba nti omuntu alina abaana bana olwaleero omu asula mu nsiko omwoyo guli gugamba nti wanzita bano babeere bulungi kati muwala onaagenda ku yunivasite sente naazirya n'afunirayo n'obulwadde n'alwala ne kansa naye ng'ekimuliko eki mwoyo guli gwe yatta embuto ebbiri ze wajjamu ati wayagala bano babeere bulungi kenya tufa okitegeera nkiraba so baana bawala ne baana balenzi basumbuyiddwa emyoyo egyo naye nga tamanyi nti kyekimukuba essaawa ni kyekimutawaanya kyekimukuba babagambye empewo z'ekika zikusumbuwa mujja wa maama wo yakulonda kubanga omusawo amanya bwati akubuuza nti oli mufumbo olindi bufumbo bawo alinayo omukazi omulala nti alinayo kati mujja wakulonda cause ye belief joina already mukiri mu bwongo mujja wange andoga mutandika process ya mujja wange bakusaba embuzi leeta kino byonna n'obireeta naye nga totereera n'onaaba eddagala omuntu naga nti kati mbadde musiraamu kandokokeko noyingira kyaki banga bapasita bagaba oluzaalo bulungi nnyo eyo nebikutama nze nina abantu benzijanjabye benyambyeko mu kutereera nga yakatambula mu ddiini oba 205 kyaki zo ng'azitambudde azzeeri naye ng'ekimusumbuwa abaana ababiri oyinza okikkiriza nti omuntu ajjamu omwana nga nokaaba akaaba ate ekyo nga kipya kati aba myezi ngaawo nga 8 myezi 5 myezi 6 myezi 4 awo kwambuka awo omwana aba atonze bulungi n'amugjamu ngaakaaba omuntu ajjamu omwana nokaaba n'akaaba n'amutwala abamu babakasuka omuntu naga ndi namukasuka ku nsiko owa boda n'amugaa ntwalaako mu kikutiya eri baana bangi be balonze kasasiro nga balamu baana bangi abali mu matoyireeti wano no waliwo obuzibu mutoyi tuli bapangisa bana ogyemu olubuto kuta omwana omutadde mu toyireeti eyo omusudde teri akutegedde era biwedde n'okusenguka gwokoze eki osenguse mujja n'opangisa awo nyini wositama buli lunaku ku toyireeti eyo oli yajjamu olubuto tuli mu bupangisa omuntu n'agamba okuva lwe nayingira enju eyo ne ku mulimu bango ebizibu bye nasanga mu nju eyo obulunsi abatamanyi naye ng'ebizibu ebiri ku nju ezo nga nennyini nju atwalanga ne bannange ennyumba zange z'abaaki pangisa amala kuno mwaka abaana abali wansi awo bali muli abaana bajjamu nga bateeka mu ttooyi tolowooza nti abasajja ogoba ezo ttooyi za 40 ki awaka waabwe nti kuba kwejalabya kakole neyo okufulashinga alabe zotasobola kunyiga mu mwana musuulayo kubanga damages eziri mu kintu ekyo omuntu asobola okutuuka waliwo amapoloti oba emizigo gye batunda negimalayo emyaka 5 nga teryagula ng'oli ajja n'akola bw'ati ng'ebikoleddwa mu nnyumba ezo ontegeera so okugjamu olubuto naawe ne yali asasudde ku ssente omusajja naawe yali alweganye so okwegatta naawe kati nendweganye ewaffe tetuzaala kigonoga sina solution yonna kandukole ki kanduggyemu naye nze kozi kubanga gwoze noŋŋamba ngoga Brian bw'alukkiriza nga ndulekamu tewange seegaana lubuto okkiriza bukkiriza kangumiikiriza emyezi 9 ntwale ku kubanga waliwo abakazi betujja mu malwaliro ng'amaze ozaala notaddeyo laba mwana nadduka emisinde n'amutwalira nnyini ye nze okuprotectinga omwana aleme kuvaamu kankuwa obuyambi
neme kuba cause egisamu olubuto kubanga omuwala asobola n'abasajja bana bonna nga ate yebaka nabo naye nga mu basajja abagamba nti Pawulo bw'amala n'alukkiriza olubuto luno lwa John naye Pawulo walukkiriza njabeera nalo kubanga John talina kyagenda kumpa kati gwe lukkirize tolugaana ate myezi 9 kyogamba ow'olubuto alya kawumbi olunaku era twale ebiri mutwala gy'obadde omugulyamu chipusi gy'omuwaamu bbiya gy'omudigizaamu era sente tezikyuka kati weegaana lwaki kyakubi gwe tosobola yamba mwana oyamba beera kwabo abayamba beera mu layini erabirira olubuto tomanya kati bwe lulituuka n'aluzaala omwe waliwo situation gy'otuuza omuntu mwana ekituufu ddala omwana wange naga sigenda kulimba kankuzaalirewo biri maka g'abantu mangi naga kankuzaalire owuwo omwana wa Pawulo okategete akutuuzanga naye mwana wange naga nedda si wange naye kankuzaalire owuwo abantu bakoze ebintu naye ng'ekiyambye mu kyo gw'osevinze obulamu bw'omuntu ono bubaddewo atondeddwa embuto tuziggyemu olw'okuba omwana wange natuula esifo kanwane kambiggyemu asobole okutuula ki esifo era wano wengambire ab'amasomero nti bwotula ensi ziri ezatuyitako olubuto si problem be baatuleetera empeke ezijjamu n'ebirala mpiso ate beewaabwe olubuto si problem omwana asoma nalo asobola ogenda mu claasi n'asoma bwe kiba nga lususse nadda ewaka n'asomera ewaka ate era waluzaala sisitimu emuyambako agenda kusoma agenda kujjanjabwa okitegedde kyenkugamba nti wano omuntu akeera ku makya ng'okugyamu olubuto ayambuka bwambusi ku kkubo n'agamba omusawo njagala ezanguyaamu n'amugaa gino ez'essaawa emu za mitwalo 2 dakiika 3 za mitwalo 6 zino za 10 ontegeera nga weeroboza buki bweroboza awo nagaa sigalayo bateekayo ebyuma naye genda obuuza abasawo abo ojja bakolako analysis oli munnamawulire banoonyereza buli mukugu mu kugyamu embuto afundikira bubi buli dokita yenna ajjamu embuto mukugu mu kugyamu embuto bafudde za accident abamu baavaako abalala batamiira butamiizi kugamba bali mu state mbi bakimanya luvannyuma waliyo abasawo be bamanyidde ddala nti abajja mu lubu nga oyagala okujja nga omusawo gundi oli yabikolako ebyo naye state gyagenda okugendamu ajja gikakasa kubanga omwoyo gusasula mwoyo wajjamu omwoyo wota omwoyo olina gusasula na mwoyo tewaliwo kirala okujjako ng'olina emikolo gy'okoze oba olaba omuntu oba tokimanyi nti kati emmundu zonna ezayeekera gavumenti ezayeekera gavumenti eno neewamba tezirina kudda mu bantu ate edda mu bantu balina zookya emmundu evudde mu lutalo tedda mu bantu eriko emizimu emibi eyinza okutta abalala ne bakyewuunya kuba eyitidde mu kutta eriko ebigikabira biki bingi kati tebazizza gavumenti kyekola ng'ezikuŋŋaanya ng'ezookya ng'egula empya olw'ensonga gye ziyise yonna zizze zikola okutta abamagye bakimanyi n'abasirikale abamu balina emmundu ze bagaana ku poliisi ez'enjawulo ayo sigikwata emmundu eyo sigyagala kubanga police station tusobola okuba emmundu 6 ze ziriwo gwokola kiro nze nkola misana tukyusa bukyusa nga bana n'abasecurity bwajja nga bamuwandiika nga bamuwa gyobadde ng'agendeka kati waliwo abazigaana naga nze mpeeri eyo eriko obuzibu bwayo yakitegeera kati omuntu yenna omussi alina emikolo gy'akola kakati gw'oli mussi atakola mikolo alowooza nti kya bulijjo oteeka oziika ku mwana
genda obabuuza abasinga abali bajjemu embuto bw'atabulwa mwana aziika ku baana wojjamu olubuto w'otabulwa mwana olina ng'ojja okuziika bulungi nnyo era kibabuuza bwe baba 10 omwenda gwali guziiseeko ali natuuka mu myaka gy'omwagalira awo myaka 3 awo bodaboda awabye ne bagwa muwala natta gundi ebintu nno biri siriyasi abiri siriyasi abali ku kampasi baana bawala n'abali mu secondary schools omanyi ensi eyo eyokutesa ate enyuma benyumira olw'ensonga nti gwolowooza gwolina pulaani yo nze ndowooza nze alina pulaani yange muggwe komba emyoyo era sisobola zaala mwana mu kaseera kano kubanga mutuufu sinnaba kutuuka naye ng'ate watuuka okwegatta era nga okwegatta kutusula kunyumira naye tonatuuka kukola ki kwegatta kuzaala saagala kuzaala kati yo neekuwa time ako notabusi n'otuuka mu tayimu neekuleetera omusajja bweza ayina kalina ayina buli kimu ky'osuubira ayina sente nga teyayagala mwana ate ng'oyagala mumuwa mwana embeera neefuuka embeera oba waawo otatuuka n'okola buli kimu kati abo abakyala bayitirivu abasawo babeebaseeko abamumalwaliro amazungu babeebaseeko ababodaboda buli kategole y'omuntu emukozesezza naye talaba ku mwana abuze omusajja amaliza atazaddemu awosibaala n'oyanga oyagala kukaaba era amaka ago n'ogafuluma naye ng'emyoyo giri gye wajjamu gikugamba toliraba ssanyu gye wali onoonya okututta ofune essanyu toliraba ssanyu kubanga abantu abasinga omuzungu yatukola ekintu kibi nnyo tukkiririza mu bitabu ontegeera abasinga tukkiriza mu bitabu era bagamba nti ekyoddeyo buzi ne weenenya genda weenenye katonda ajja kusonyiwa ebibi byo ebyo nabigaana okategedde nabigaana ye tabirivingira mu bitabu abirivingira mu action ye eyakuwa ekitabo takikkiririzaamu kubanga singa akikkiririzaamu mu bayibuli mulimu okuuma emirembe bebasiba bawakuza entalo tevinsi ya muddugavu wano ekola bomu oba eweesa ttanka yaleeta bayibuli yennyini yatunda ttanka yatunda obutu obuttirawo mu sekendi yatunda miigi ne baga nti ezo miigi 3 bwe zirumba Uganda zigyokya mu sekendi zameka 3 kyokka gye bookya gye yaleeta eki yaleeta bayibuli esomesa emirembe n'obutatta balala tottanga kati kubamu akafaananyi nga tuli mu nsi etaliimu yadde emmundu si yali badde ewuuma wandifuzeemu wate wali badde otya naye wandifuzeeko mu nsi eyo n'obaako omukulembeze naye wano osobola n'okusala so kakati gwe bagamba option gye baddukirako bw'omala oddujjamu genda weenenye kitegeera naye nga ate bw'osoma ebyawandiikibwa byonna katonda talina gwe yanyigira mu Korani oba bayibuli nga kati yamusonyiwa taliyo ate abo bagamba be basonyiwa ojja kuyita mu bulumi ng'ozaala ani ayita mu ssanyu tewali omusajja ojja kulya ku ntuyo wawooza ofuna ez'obwerere pozi ngeri oli mubbi naye era nazo teziwangaala kitonde kyonna ekiramu ekisa kigenda kukombezebwa kufa tujja kufa owali ntuukatuuka mu ekyo so twandigenze mu kitabo kino twegayirira nnyo ne tutakola ki ne tutafa naye buli teeka likola ki kakati embuto zino abantu mwekwasizza bajja bamaama bammwe abantu mwekwasizza olw'okuba omusajja gwe wafumbirwa alina abakazi abalala bameka 3 naye nga toyatula toyatula nti najjamu embuto omusajja omuga nti namba 2 yansiba abasajja bangi mwonoonye ssente
ne bakazi bammwe muno muzzeeno omukazi wange abamu agamba bweza namba musajja takimanyi nako kanzija okole naye nga bali malwaliro banywa ddagala simanyi bikira naye nga yakimanyi nti mu najjamu olubuto mwesi 4 nezijjamu olubuto mwesi 6 nezijjamu olubuto nakajjamu embuto 4 kakati ate abo bansesa nnyo olw'ensonga abannomo abannomo ku buli kimu abannomo nga ne woli mukebeza ekyuma ekifaananyi kyo kimugamba n'abaana eri bulungi amagi gali bulungi kimu ekyo kiri bulungi genda bugenzi buli kimu kiri bulungi oba gw'oteegatta genda bugenzi weegatta ofuna olubuto naye nga talufuna ng'ebyo gikutte ng'obulamu bugenda kukaabirira kati mulimu bano nga bwe yeebaka abaana abo abaloota ng'aloota ebajja omuntu asobola kujjamu olubuto n'amala myaka 2 nga talabye mwana mu birooto wamma kizibu era ajja mu komenti n'agamba nti olimba byogera bifu talujjangamu era takiyitangamu eza ku basajja n'abakazi ffenna tuloota era abaana omwana omulaba kalabaayo n'okiraba nga kiwala kyavula kigamba mami kubanga buli mwana oyo siteegi gy'atuukako omulaba buli siteegi gy'atuukamu kyolugyemu nga tiwayise omwaka n'omulaba ng'atambula myaka 2 ng'akuyita maama myaka 3 ng'agenda ku ssomero ng'omulaba kuba tavaawo gusigalawo omwoyo ng'ogusse gusasula mwoyo togenda kujjamu olubuto olwoze nti ogenda kugenda bwoti kubanga okumanya omwoyo gwa ttabbu tusobola okuwa omwana w'olunaku olumu n'akulema okutuma tasobola saakutuga muntu kabe muntu mukulu tosobola kukola ki kutta muntu kuba mwoyo naye nga yandibadde mwangu n'omuzinga mu busuuka afiira naye tosobola kumukola ki kumutta era ne bwafa babika tegundi afiiriddwa omwana we abadde wanaku 2 wanaku 3 boogera nti afiiriddwa ki omwana aba muntu kubanga omwoyo ogwo bwe gukka guyita mu nze naawe ne tugatta ne tujudinga omuntu nti okuma omuntu eyajjamu olubuto bodde eno mu saidi yaffe aba mubi nnyo nti n'empewo zeewammwe zikukyawa kati ezeewammwe zikukyayi n'ezeewaffe zikukyayi wembirire era abantu abajjamu embuto beebo boolaba nti ne waabanga eno mu lubaala asamira akola biki ebintu ebimu bagula bigule taterako kubaako maanyi gali direct tasobola wabaawo ebyanyiga munye era batono nnyo abasobola okubaayo ng'ali maanyi ge kuba maanyi ga buzaale waliwo abalina amaanyi nga wagenda ne bakutendeka lubaale biki n'obiyiga n'ojja n'otandika obbikola waliwo obuzaale nga gwe wazaalibwa kukola ekyo nga tokimanyi nako wazaalibwa tokimanyi nako nga n'ebirooto byosooka oloota nga ne b'obinnyonnyola tebasobola bikola tasobola bitegeera kuba nze nagambako maama lumu tinaloose nzijukira bulungi nanga emyaka gyo tegiroota onatuuka kuloota kati waloose eki nzijukira nali muto kati omutima ne guŋŋamba toddayo mubuulira bintu naye tewaddamu saddamu n'alwala yalwala nnyo nali muto nga ndaba bakulu bange biki omanyi nze waka nze nsembayo nga bamutwala mu ddwaliro bamukomyawo okuma yalwala ne batuuka ne bamusalako n'enviiri naye nga mulaba naye nga nze nina omuntu ali munze ayogera nange ajja kuba bulungi ajja kutereera naye sooka omuleke
naye nga ndeebuuza omuntu ono kiki lwaki aŋŋamba ajja kuba bulungi kati emmanju waffe waliwo ekiyumba ky'embuzi nga bamwalidde omukeka bamwebasizaawo nga wemanyi baleese ebbombo bayenga ku bino babagambye mukozese ku kino omutwe gunuma nyenyekawunira biki lwaca lumu maama genda omuwonyi yali yeebase ekiyumba ky'embuzi kikoma ono yeebasaawo bakulu bale baali bagenze mu nku nengenda nefuna eddagala ku ttale n'emyaka gye ndimu ga nali muto nengenda ku ttale nenzijjayo eddagala nenzijja nendiyenga era yaŋŋamba nti ebyo bijjeewa nemugamba nti gwe kwata nenyenga nemwaka nkunaazeeko kati ye ekirowoozo kyamugamba bwe yawona yabiŋŋamba nti ng'omwana omuto bw'alaba nti ndowooza nalabye baali nga bamunaaza nange nfunye ekirowoozo mukole munaazi nemunaazi nawona enkeera agenda owulira nga amagulu gatandika okukola okutambula awulira nga omubiri gwe guzeemu amaanyi naye akyeŋŋamba luvannyuma nti nawulira nga abadde atuuliddwako ekintu kiro nga 100 naye bw'omala okunkwatako nempulira nga zigenze zeevuddeko neyeebaka ne wayita ennaku zaali nnya yalina mu kisenge abikubuli naye nga waatambula ayavula biki namusanga yeebase kuba nkugamba nti memole y'omuntu aliko kyaliko teyeerabira obaako byejjukira wadde oli muto agenda nemukwata bulungi ku bigere ku kigere nalwawo ndowooza namalawo naye nga mukutte ekigere bwenti mukinywezeza kati yazuukuka mukutte ngamunywezezza kiki togenza kuzannya konza ayambadde nze kulaba otunula naye nga nalwawo yalabanga nze eyakagisaawo ezo nefuluma nenkola n'ogenda yafuluma atambula abadde tatambula yafuluma atambula era naddayo nakola mirimu gye nakola byalina okukola so ko nakitegeera oba yalwawo omanyi omuddugavu takkiririza maanyi omuddugavu takkiririza maanyi olw'ensonga abantu bajja nakugamba nina ekibizo nekino nekino kinsumbwa namugaa kola bwoti ne budde bwoti kubasawo bentambula nenzita nente kibweza ŋŋamba njoletta nga nkole ki ndikole waliwo omwami omu ali bweru wa ggwanga kati yali talina viza buli kimu kiganye emunoonya nfa twagedde naye yesa namugaa omanyi kyoba okola oliriddawo naŋŋamba mwana ne ku street nti ako bajja kunkwata yali mukwano gwange twakolako mawulire naye emu omanyi kyoba okola fuluma ebweru ku street tambula ku left olondeyo akayingi odde ku right naye olondeyo akayingi odde ewaka ofune amazzi obusule mu giraasi obuyinja obwo bubiri bumalemu essaawa eno naye yali asoose kundaba ku mikutu gino kali naafe enseko nyingi nga bannaye naye abasajja nemugamba bumale bodakika nga 3 amazzi ago oganywe bw'omaliriza obuyinja obuteeke mu baketi era omalemu essaawa amazzi ago ganaabe bona omala okuganaba enkyakumakya obumire kati ye ndowooza omutima webana naye bannaabe ensi erimu abafere yeebaka tomusabye na ssente kale tobufere buvaawa ja sayansi alaba sayansi alaba omuntu agatta naye naye waite ennaku nnyo nanga naye kambikole yanga yali yeebase naafuga ekirooto nga kimugamba kola ekyo kyebagambi eno Uganda alina abasawo be bulijjo basindikira ssente ne batema embuzi bannaye bamukolako kali naye nagamba nawulidde eddoboozi nga liŋŋamba kola kyebagambye n'afuluma n'akikola
yali yateekayo empapula ze bamuyitanga ekyennaku 2 ne bamuyita teyaŋŋamba n'agendayo n'alaba empapula ezo zolabikola bamuzeemu biki ekya jangu kati ali kumutendera gufuna ki mpapula bamuwa ebbaluwa kati takyayiganyizibwa nga bibwe yakola ki kati yesterday nankubira nanga muganda wange ekituufu nze ndi wa Luganda mbuulira kikyoli ekituufu kati wanzigirayo musawo gundi yandyako sente bweziki gundi yandyako sente akakadde byonna babiridde namugamba nti gwe koleete sente kyenkugambye yalina girlfriend eyamutwala naye ndowooza nafuna obujja ye ng'omusajja bamutwala ng'ate oli omuwala alinayo gaali yamazeyo ebbanga yalinayo ebintu babikola ebyo olina guma kati ye teyagumiikiriza abasajja abafirika tuli batabbu ondeke wano ogende wagundi kati n'atandika okuzimba omuwala namuleka mundu kale ne bakutulawo byonna ne mbawukana bagamba ekyo gundi yankubiddeko omuwala yamukubidde naye yeekuva mu bbanga lyonna lyetuba twakyagalana aye tankubirangako naye yankubidde nansindikira ne ku ssente oli bulungi nze ndi bulungi kale embeera ki n'agimuyitiramu kati yamanya embeera ye nakakkana n'agimuyitiramu ndi bwenti naye nazzeeyo neefuna empapula ndi ku process eno neeno ne baddamu era kati ndowooza boogerezeganya ng'abantu bakita kiri naye amuyambako naye mu bbanga liri yonna strugglinze naye ng'ajjukira yali yaluzinga contact yange yagenze ku mukutu gwange yajja eki ennamba tukola ki nemwogera nemuyambako so amaanyi agali mu ggwe oba agali mu nze bweza sigenda kuteeka mu maanyi already olina amaanyi agago so amaanyi babuildinga mabuilding oba bakola makole muggwe batere bagakubako nfuufu teri agenda kwongera mu maanyi naye balooza balina amaanyi anti eddiini etugamba tulina kugenda waali saba kamiro osabe kati nze ndowooza tetumanyi ng'Abafirika kubanga nze njogerera nnyo wano tetumanyi waliwo kintu kyetutamanyi kyetutanategeera ki kyetuli anti mu kontinenti zonna Africa yesinga church n'emizikiti bebasinga n'okusaba naye ebbanga lyetusabidde bannange ensi ya practice si theory ensi yabikolwa kuba ne mukora ne mulimu nabbi gwe yakuba omuggo n'amagenda okole ngali mu kyatawo tewali kya theory nti wayi genda owoni genda tebakulimba ensi practical kuba bwe tuba tuzimba omuzikiti si theory tusome nnyo aya omuzikiti gwezimbi kuleeta mabuloka na musenyu n'abazimbi tukwate wano ffena tukole ne gubeerawo so ensi yonna gy'olaba ate ensi eri mu ggwe creatinga buli muntu gw'olaba mutonzi kikyotonzeewo amaanyi go gayite mu ggwe gakukozesa eby'amaanyi nti omuntu ajjamu olubuto n'agamba omwana simanyi kyakulya bannange kanduggyemu siina pulani ku mwana ono taatawo simumanyi eggwe ne maama wo simukola tomumanyi era sibamiitingangako kituufu ne wakati mu kupulaninga okukuzaala oba okujja ku nsi saaliyo bati mu lugendo lwonnalimu ne wano we tuli wayinza okuba tewali wa mwami ono waliwo nnyiniwo naye mu maanyi gaffe emyoyo gyaffe gyatondebwa nga giri kwatagana essaawa zezimu obudde bulimu mu kifo kino ate tugatteko tolina muntu gw'olinako pulaani kyova olaba taata afa omwana n'amalako yunivasite gwe n'oba mulamu esebe neegaana nga wooli
ne maama w'omwana waali bonna nga bwe bali abazadde P7 egaana okutuulira oli naga asaalaba ku maama wange nga tulina kyomusinga ng'alina masters okitegedde naye nga bonna obalina oli ku certificate ng'ate nayo wagikubira bulooka antako nno katuufu okugifuna tewali muntu alina pulaani ku muntu eno boto y'amazzi gyenkutte kino ekyuma kiyinza okuba buli lufulumya kifulumya obuntu emitwalo 100 buli lufulumya gano bagapaakinga nga gangi gwajja kuganywa mu boto emitwalo oba obukadde 100 gano bagapaakinga nga galina kubagana naye lwaki abafirika bakyawakana nnyo ebintu bino because aba Mr. Bweza nze program zino ntudde nga nzikola n'abantu bangi waliwo abali ego okumanya okitegeera naye ate waliwo abakyawaka nga washa tebijja kukola era okimanyi nti ensi eddayo bw'oba yakumanya nti ensi eddayo genda ku Google genda ku Facebook genda ku buli mukutu gwonna ku YouTube byonna tojja scrollinga mirundi 2 nga tonalaba muntu ayogera ku culture tuddayo by the way twali twabula naye tukola ki tuli mu kuddayo gye twava kubanza ebitabo 2 byonna mbisoma Bible ne Quran nze ndi musajja musiraamu nazaalibwa mu busiraamu bulungi nnyo naye tuddayo gye twakola ki gye twava ku nnono ku buwangwa kubanga ne bw'onodduka togenda kuyisa buwangwa bwo bw'oba ogenda mu abatambuddeko balina erinnya lye bakubuuza eriryo eryange ery'ennyonyi na bulimi balyagala nnyo mu pasipoti ng'ojjuza bali kubuuza ne ku airport gwani weegendereze nnyo mu abatambuddeko omuzungu bw'oba nga gwe nabulimaani nabulime Esther tatera kuyita Esther nabulime ayagala nnyo kuyita nabulime kuba ye ggwe Esther si ye ggwe Esther si ye ggwe